Henry wa Prima avuddeyo n'ayogera yebigenda mu maaso. Ate nga ye Dr. Cephco ono atwalidde Catherine kusasira ekirabo amutwala mu state ya Wusi. Ate nga bo ababadde bafumbiza omwana omuto poliisi ebakutte n'ababiri abafiiridde mu nju bebino ago n'agasinga ogwo obaolindirira ku Asha Media yuge kwalito setu kangenda kubanga ate byonna ayimbye kutuusako olunaku olwaleero mujebaleko gye mutuusizzaako engalo olunaku olwaleero kansuubire nti buli kimu kitambudde malidaadi sana munna nange gwena afunye obuzibu tukusaasiddeko nnyo nange gwe wenna tulaba omulimu okola gw'amaanyi nnyo okubanga olaba vidiyo zizino gwena tanabakoona ku kadaako kakooneko osobole okubanga ofuna notifications buli we tuteekayo vidiyo zino amawulire agayitingana ku social media mwana muwala Prima ne mwana okatugambe nti musiguze ebabega kaawo momo 19 obufumbo bwewe bwayonooneka bagamba nti omu ono eyabwonoona ate ngaera social media yabitandise dda nti bano yaba breakings up newakubadde nga tebabadde bwafumbo bano ababiri babadde mu mukwano gw'ekimemete Henry avuddeyo n'ayogera agamba ebyo byonna byonna mu byogere naye nga ye Prima ye yamusindiseyo agenda anyumire kubanga mukyala wayina omubiri mulungi gunyuma kule gwako bulabi abo bonna bamwegomba kumutunulako no Ange wengenda na za mugamba actually abikole muvemu amalo tuli mu 2022 ebintu bino kolewa omukazo ya ino mubiri omulungi ebinali egoma iwe lifanana ekisambi okuguru abantu babiyegomba kati nga lwaki tabibalaga lwaki kibaki banyiza omanya abantu abali abandi agadde bikola naye nga tebasobola first of all akanyonya ako sikala isi okalinya ogenda nobyekolere so muleka abyekole muleka nyumirwe zembere no ngampaka ngamba yoyo mami mukama yampe mboko yo muchala ibe byamwe bibiri ebyekyalo kati tuli mu 21st century eh wobangu osobolola go mubiri ngoline munafu tegera why not bye bimwe byamulonde so muvubuko omuto sibali basajja bazeyi bagenda mu stressing ate nyo oswaziza abeekika ate nedda akole byayagala ate abinyumirwa by the way ali ku nsonga emu eyo mwana mulenzi ono medi naye avuddeyo n'akola ka video nga mulimu omukyala ono nnaku eyatandise okusaasanya amawulire ago nti ye ne Prima beeridde agumiza Henry n'amugamba tewali kyagenze mu maaso kyonna kyonna ngenda kubanga mbateerako ka video kano nkomewo tweyongereyo ate na How are you? Fine, fine. Okay. Hi. Muyembe Spice Diana ono tumuyita fashionista aze awangula awadi z'omuyimbi asinga okwambala mu Uganda era gw'olengera mu bufaananyi obwo naye nga womanyi ba social media inirozi bo baleese dawa Spice Diana gye yakopye ka fashion kano era nga yakakopye waalonzo bwatyo n'asalawo n'akaleeta akakobe bannayuganda mu maaso omulabye yoyo Spice Diana toyinza nakumutegeera kuba feesi ya ate nga ye omwana muwala vinka olunaku olwaleero mazaali wage era nga munnange tukwagaliza amazaali wa malungi yogayoga okutuuka ku lunaku lwo olw'amazaali ate nga ye boyfriend we oba tumuyite tata w'omwana we bwatyo yamutaddeyo wali ku social media andoze n'agamba ti my beautiful happy plus one East African Hazibandi Diamond Platinum zabasinga obungi mwamoto malinnya eryo enno ebivaaye we si birungi wadde n'akamu emabegaka babadde bali mu mukwano n'omuyimbi ono Zuchi era nga bwatyo yamwanjula n'ewaabwe mu bakadde be ne bategeera nga y'omukyala ali current era gwe tubadde naffe ffenna tumanyi naye nno munnange Zuchi yadiliti nze ebifaananyi bya Diamond Platinum ku social media andoozi ze zonna zonna era nga bo ba social media inulozi
batandise dawo kubitebya nti omuntu wabango okyamwagala lwaki ojjayo ebifaananyi bye kyandibanga bana babiri tebakyali mu mukwano wadde beekyaye ebyebyo ebiriwo ate essaawa zineeno Father Abraham katulinda ate wana atuletera omupya gamba zo ensonga z'omuhabbat ezeetaaga bugumiikiriza bano baba beekyawa ate bano nga basanyuka ye omuyimbi yamonayize yavuddeyo na proposing la long time girlfriend way naye nga nno bano baali beekyawamu emabega wabadde baakaddamu omwezi gumu gwokka bwe guti okweyagala era nga amonayize yavaayo n'amufuula manager way ba social media ne batandika ofuloota ex wo manager bandibanga bazzeemu okweyagala Laino munange ba social media bali batufu kubanga bwacho yamu proposing de naye era teyabadde surprise eri ba social media kuba bali babitebiriza dada congratulations munange amonaizi katubagalize obufumbo obulungi kubanga bye mugenze mu ebyo byetaaga bugumikiriza se nyonyo yonga tovudde yo yo police yekute omwami oyo n'abakyala abo bolaba ku screen yo kigambibwa kuba nti babadde bafumbiza obanga banjuza omwana ono omuto atanaba kwetuuka ng'abadde asoma kibiina kya mukaaga ku ssomero ly'abaka primary school e Kabira naye nga tebo abakuwa babadde bamutwala babadde bava mu bitundu by'e Masaka era bo poliisi tesobodde kubakwata kubanga olulengedde poliisi bwe batyo ne baweenyuuka mizibu poliisi bo tesobodde kubanga ebakwata era ng'abakwatiddwa kuliko maama we ne taata w'omwana ono wamu n'ab'enganda abatonotono babitebye kiki ekibadde kibafumbiza omwana ono atannaba okwetuuka Ate nga bo abaana babiri be bafiiridde mu nyumba oluvannyuma lwa nnyaabwe okubalekamu nga beebase n'agenda ye mu ndongo okudigida naye nga bo abatuuze bagamba nti nnyaabwe ono oba omukyala ono abadde mugayaavu nnyo eri abaana be kubanga abadde nga balekamu bwatyo n'agenda mu ndongo ate n'alekamu kattadooba nga kaaka kyekiviiriddeko omuliro ogwo okukwata era ng'abatuuze bwe baagenze okukyukirawo ng'abaana bano baafiiridde dda mu nju Kitalo nnyo ate nga ye omwana mulenzi emusikati avuddeyo n'avumira bannayuganda ababadde batandise okulusaasaanya mbu omwana muwala kawonimaka yabbya ebintu bya emusikati eby'omunju bwatyo asobole okuba nga agula iPhone 13 agambye nti mubirekerawo kubanga mukosa obulamu bw'omuntu omu mu ngeri emu oba endala agambye nti omukwano gwabwe guli yani breakable ebyo bye mwogera tebiina kye bigenda okubakyusaako kuba bipostinze kwabaddeko Spark TV naye ate mu ngeri yemu Spark TV yavuddeyo nayo n'eteeka ekiwandiiko ku Facebook page yayo n'egamba nti eyo Facebook eyapostinze ebyo eri fake kubanga yo Spark TV Facebook channel yayo eri original eyina katiki akabbulu nti ebyo ebyapostingiddwa biri fake bo tebannaba kubanga babipostinga ku bantu bangi ababipostinze kuba kwabaddeko ne Bukedde TV ne ba bloggers abalala bangi era MC Tenga ye Dr. Cephco Mr. TikTok azikaza ono awerekeddwako omukyala we nakankaka bwe batyo ne bagenda okubanga bebaza omukyala Catherine kusasira okubayambako okulabanga Cephco avaayo mu kkomera era Catherine kusasira mu bigambo bya mugambye nti agenda kumutwala amuzite etya usikubanga mvubuka mto aina ebiroso bingi nnyo mu maaso ngenda kubanga mbalekerako bu video bwe buno bwonna nga buli kimu ekyabadde kigenda tusisinkane mu video ejako mweraba bye bye mami deronzize okusingira ddala ku nsonga ziri ezaali zansiga kwomukuba avaayo nonamba Cephco bakoleki bamuteeka tewakyogera nti olukuwaali ononamba nze ku mutima ogwange nakitwala nti bakyogera okuba nti olumukyala muzadde n'olwensonga eyo deronzize okukwebaza olw'omutima gw'omuzadde olw'omutima gw'omulungi Kwa gamba tunde tete
Thank you very much. Katonda agenda kusogoza to agenda kubera muwanguzi. Tali muntu aka mukomera abera nga si muwanguzi. Ekyo chimani. Nze nava mukomera nebera muwanguzi bako kwa tibwisa ne ola chimani ne muntu so to be the same. No, it's gone. Ku TikTok. Basically olunaku lwaleero mpulira essanyu, mpulira nga I'm so excited okulaba nga nzize nemba nga nsisinkana mami waffe omulungi, mami Catherine Kusasira. Abasinga ku mwemwalaba ensonga ezaaliwo baali bansibye ne mami Catherine Kusasira navayo n'agamba nedda. Dr. Cephco bakole ki? Bamute. So ekintu ekyo teyakikola nti abamu ku mmwe mukitwala nti mawulire oba ki? Yavaayo ku mutima gwe. Ng'omuzadde n'agamba Cephco bambi bamutenga musaasizi kati nzaani atasiima mami wange omulungi eyannyamba mu buzibu obwo bwe nalimu. Nakirowoozaako nga nkyalina mu kkomera naye bwe nafuluma bwe nti nga sinnatereera nga omumanyi eky'obuntu ng'okyali mu trauma y'ekkomera nali sinnatereera naye nga nkirowoozaako nkiplaninga nenoonya nnamba ya mami Catherine Kusasira nga benzisaba bambuzaabuza abaagala ogimpa nga bagana ojja tukubira nga tebagimpa. Ndeno nina gwe nakubidde yajimpadde. Ora ajimpadde bwati ne nkubirirawo essimu. Ne ngamba nino genda nsime mami Catherine Kusasira. Oba etonnya oba gwaka. Tusubye nti nno ekyo nga bwe kibadde ku TikTok kigenda kuba kikyukamu era neetondera buli omu gwe nali nnyiziza ku mutima nga nali nkukozeeko content n'akuluma bambi mbeetondera public nange ndi mwana wa mpisa sirina obuzibu bwonna just believe nali mbikola mu nsobi okufuula nti ndaba President Museveni ate mami Catherine Kusasira nsobi z'okola ki okuntwala. Banaye mpulidde essanyu omanyi ffe ba TikTokers batutwala nti tetulina byakola. But tuwina n'ebiseera ebisinga tuba tunoonya naffe kugamba step eddako buli muntu kyakola anoonya ofunamu. So twekozeemu omulimu nga ba TikToker ne tugamba nedda katukole ekibiina tugendewo omuntu omutuufu mami Catherine Kusasira atutwale President Museveni tubeere nga tukola ki tugasa eggwanga tukozesa following yaffe gye tulina okubeera nga tugata ku ggwanga. Kiri registered era nakiregisteringa weekiri n'abamu ku ba members already weebali nze director buli kimu weekiri kiri very organized. Inza kikulira nze yakiregisteringa buli kimu nze yakikola naye abaho Frank nali njagala kimukwasa nga mmaze okukola buli kimu abeerenga kubanga ye alina ku ssente okunsinga so nali njagala nkimuwe abeerenga akwatagana n'abaana naye bambi ndowooza tukyakirimu naye tujja kukwasaganya. Akisobola naye as far as I'm concerned nsobola okubanga ndi naye ne tukikwasaganya. Bamemba ab'amaanyi ninamu abaho Franka kubanga oyo ye co-founder wange nakyogerako n'asupportinga financially so oyo waali tuyinamu Bayiga Sharifu tuyinamu Yvonne Nakankaka tuyinamu Joey ba TikTokers banji ab'amaanyi abakirimu ate era kigenda kuba kibaganya mugenda bamukifunamu okusinga okukola TikTok otekusasula okitegera ofunayo obusente butono wano mami Catherine agenda kuba tu advise nga tukole proposal tugende wa President Museveni tubere nga tugase eggwanga. Okutegatako bajja kubeera bajja ewange owa Frank abaho babeere nga beewandiisa okuyingira free entry olina okuba ngaoli TikToker kwegamba tubeere nga tugase eggwanga bane tugenda kulaga omukwano eri President Museveni namwe muti nze nabagamba mpagira Museveni.